Tegekera Africa Cup of Nations egendo kubere Namibia okuvanga mwenda pakanga 14 alwawe nako lusosola training ekitundu ekisoka kitambudde bulungi abazanyi bali 16 abayitiddwa naye nga ababiri tebaliwo wano Kadondi Farida ne Mary Nuba bali Bungereza kakata tene session yesose Anisha Muhammad taliwo ne Kango tasode kubawo balwadde lwadde mukono abamu ku timu bagenake Namibia era tournament eno bagirimuko tweteseteese okuzannya obulungi n'okwongeramu ku ebyo bye twamisinga mu tournament eyo tournament zaali bbiri nga tuva mweno tuddamu eno so waliwo kawo okutaataganyizibwamuko naye ekyennyinza okugamba tuli bulungi era tumanyi nti tujja zannya ekyomukisa omulungi abaana abasinze okubeera ku ttiimu era be baana be bamu abadde mu first five nkakasa nti ejja kutuyamba kinene nnyo kubanga first five wabaawo okukola ennyo oba otambula mu kisaawe kiba kinene kubanga ife mu batebiriimu